Edda ennyo mu Bwakabaka bwa Buganda muno mwalimu omujaasi Namige eyali ayitibwa Lwanga Ssewankambo eyali yeddira enkima. Ssewankambo yali mukopi bwe kopi kyokka olw'obuzira bwe yayolesanga mu ntalo Ssewankambo teyalemwa kuganja mu maaso ga Kabaka eyaliko ebiseera ebyo Kamaanya. Ssewankambo yazaalibwa Kyaggwe era ng'eyo gye yali avudde n'afuuka omulwanyi eyali asinga okutiibwa ku mulembe omumaanya. Kabaka Kamaanya yamukwasizaawo eddimu ly'okubeera omumbowa omukulu eyakuumanga Nnaabakyala Nakkazi Kannyange eyali mukyala wa Kabaka asinga obuganzi. Entalo Ssewankambo ze yalwananga zaamufuulira ddala omusajja omugagga ng'asinga ne Katikkiro eyaliko ebiseera ebyo Ssebuko ow'Emmamba. Olw'ekitiibwa n'obugagga Ssewankambo bye yalina, Katikkiro Ssebuko n'abaami abalala baasalawo okumwonoona mu maaso ga Kabaka. Anti ng'obujja, effitina, ennugu, embiibi n'ensaalwa nga zibakutte. Munnange lwali lumu Kabaka ng'alwala era ng'asannyalala emikono n'amagulu. Mu ngeri y'okwesasuza, Katikkiro Ssebuko yagamba Kabaka nti Ssewankambo ye yali amuloga. Kino kyanyiiza nnyo Kabaka n'alagira Ssewankambo anyagibweko byonna eby'obugagga ebyali bimwewaza. Kikyalina kye saamuwa, ndaba byonna nze nabimuwa kati mbimuggyeeko. Ssewankambo yagezaako nnyo okutuukirira Kabaka kyokka nga Katikkiro Ssebuko tamukkiriza. Olumu musajja wattu yawaguza kyokka agenda okutuuka mu lubiri e Lubaga nga Kabaka taliiyo, yatwaliddwa mu lubiri olulala Empummudde. Yagezaako okugenda Empummudde kyokka Katikkiro yamukwatirayo n'amukuba mu nvuba olw'ebyobugagga bye byonna ne binyagibwa. Yalina abakazi 500 baamuggyibwako. Bano nno naye yali abanyaze bunyazi mu ntalo ze yalwananga. Ettaka ly'e Kyaggwe lyonna lyali lirye ne limuggyibwako. Lino ddyo lyali limuweereddwa Kabaka Kamaanya yennyini. Lwanga Ssewankambo yalaajanira Katikkiro Ssebuko nti nze sirugangako Kabaka, wabula olumba oluluma Kabaka lwava ku mmwe abaamuwa amagezi okutta mutabani we Nakibinge. Ssewankambo yali akyali mu nvuba, Kabaka Kamaanya n'azaawa. Olwo nno n'akimanya nti obubwe bwali bukomye. Mwattu kyali ng'ekyamagero. Laba abatakaate bwe batuuza omulangira eyali ow'emyaka 12 gyokka, Ssuuna Kalemakansinjo ku Nnamulondo. Omulangira Ssuuna yali mutabani wa Kamaanya gwe yali azadde mu Nakkazi Kannyange, omuzaana oli Ssewankambo gwe yakuumanga. Munnange Ssuuna nga yakatuula ku Nnamulondo, kye yasooka okukola kwali kuyimbula Ssewankambo ng'ajjukira nti omusajja oyo yakuuma nnyo mmange. Mmange yali muwala muto nga mubalagavu, kyokka omusajja oyo teyamusobyako, ateekwa okuba nga talogangako ku kitange. Teyakoma kumuyimbula kwokka, yamuwaayo awo ne ku bwami obulala obutonotono, naye musajja wattu awangaalireko. Kabaka Ssuuna yagoberawo ne Ssebuko ku bwa Katikkiro n'amusikiza omwami omulala eyali ayitibwa Mige Ekyamye eyali ow'Engabi, Ennyunga si Ensamba wabula Ennyunga. Ndowooza ne bwe nkomaawo ebyafaayo bya Ssekiboobo Lwanga Ssewankambo eyali ow'Enkima mubitegedde. Biwagiddwa Mwami Bbanda Kabaalu.